Ekimu ku bintu ebyoleka enfuna y'omuntu ensangi zino emmotoka era nga zino zituuka n'okwawulwamu emiteeko okulaga amaanyi ob'ebbeeyi yaazo okugeza ziweebwa amannya ng'enzirusi, eggaali, mpenkoni n'amannya amalala. Kyokka simanyi oba nga ddala abasinga mwali mufuddeyo okulowooza ku ngeri ekintu kino eky'omugaso gye kyavumbulwamu. Omusajja munnansi w'eggwanga lya Bugirimaani Carl Friedrich Benz ye yavumbula ekidduka kino. Ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa Museenene oba ogw'e11 mu mwaka ogwa 1884. Obulamu bw'ensi ono n'abeera nga yabunnyuka ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa Kafuumulampa oba ogwokuna mu mwaka ogwa 1929. Ono yali mukozi wa yingini ng'emmotoka eyasookera ddala agambibwa okuba nti yagivumbula mu mwaka gwa 1895 era ng'ono ye yasookera ddala okubangawo kampuni enkozi y'emmotoka mu nsi yonna. Kitaawe Johann George Benz yali mugoba wa bidduka ebyaliwo mu biseera ebyo ng'amagaali. Carl Benz yazaalibwa mu maka maavu, kyokka nnyina Josephine Vaillant agambibwa okuba nti yalwana oluvannyuma lwa okufa okulaba nga mutabani we asoma era ng'ali ku ssomero eyo mu mwaka gwa 1853. Mu kiseera ekyo ng'aweza egy'obukulu 9, Benz yatandika ebyobuyiiya era ng'oluvannyuma yatwalibwa mu ssomero lya Tteeko eryali lisangibwa mu kibuga Karlsruhe n'abeera nga yatikkirwa mu mwaka gwa 1864 okuva mu ttendekero lino mu kiseera ekyo nga yali aweza egy'obukulu 19. Ku myaka 27 egy'obukulu Benz yeegatta n'omusajja omulala August Ritter ne bakola ekkolero ly'ebyuma mu kibuga Mannheim, kyokka ng'oluvannyuma ekkolero lino lyafuna obuzibu era Ritter n'atandika okubitamwa era ekyayamba ye mukyala Bertha Ringer mu kiseera ekyo nga yali muganzi wa Benz eyagula emigabo gya Ritter ng'akozesa ensimbi Benz zeera yawaddeyo waabwe okumuwasa era nga babiri bano baagattibwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omusanvu mu 1872 ne batandika okuddukanya ekkolero lino ng'abafumbo. Bw'atyo Benz yasinziira muno okuzimbiramu ziyingini era nga mu mwaka gwa 1878 atandika okukola yingini ezikozesa amafuta ga petulooli. Kuno kwe yagatta ebintu ebirala eby'enjawulo ebigenda ku mmotoka omuli pulaga, kulaaki, gear shift, radiator n'ebirala. Munda mu ye Benz yali awulira nga ayagala okutondawo eggaali esobola okwetambuza nga tevugibwa mbalaasi ng'embeera mu kiseera ekyo bwe yali. Kati ono yakwataganako n'abasajja abalala okwali Max Rose ne Frederick Willem abaalina ekifo mwe baakanikiranga amagaali era nga bonsatule bano bwe baakola kampuni yali enkozi y'ebyuma ebikozesebwa mu makolero gye baatuma Benz and Company Renshi Gasmotoren Fabrik ng'eno okusinga bagiyitanga Benz and CIE. Kampuni eno yakulira ku misinde egya yiriiri n'etuuka ku ssali y'okukola ziyingini eza gaasi. Benz wano waasalirawo okutandika ku ky'okukola amagaali ageetambuza gokka awatali kusikibwa mbalaasi. Ono bw'atyo yazimba eggaali mu nfaanana ng'eyo yateekebwanga ku mbalaasi. Eno yali ya mipiira 3 kyokka nga gino gya waya okwawukana ku egyo egy'amagaali ag'oku mbalaasi egyali ng'egy'emiti. Yakwata yingini ku ezo ze lyakola n'agiteeka ku ggaali eno mu masekkati g'emipiira 2 egy'emabega. Omulimu gw'okukola eggaali eno ey'enjawulo oba kale emmotoka yasookera ddala Benz yagujjako engalo mu mwaka gwa 1885 era eno yagituuma Benz Patent Motor Wagen. Eno yali ekozesa gaasi yaweebwa ennamba kyokka oluvannyuma kyazuuka nga yali enzibu ya kusiba ekyagireetera okutomera ekisenge bwe yali ng'eragibwa mu bantu. Benz wano alina byatereezaamu era ng'ekyeya kya 1886 kigenda okutandika bwe kiti emmotoka eno yagezesebwa bulungi ku luguudo amaggwe ne kigenda mu byafaayo. Omwaka ogwaddako Benz yakola emmotoka endala Motor Wagen Model 2 era ng'eno yaliko ebintu bingi ebyawukanako ku model yali esoose so nga mu mwaka gwa 1889 yafulumya model ey'okusatu ng'eno emipiira gyayo gyali gya miti era nga yalagibwa mu mwoleso ogwali mu kibuga Paris Paris Expo. Bw'atyo Benz yatandika okutunda emmotoka eno mu mwaka gwa 1888 bw'etyo n'efuuka emmotoka yasookera ddala mu byafaayo okutundibwa. Mu kusooka emmotoka zino ezaali zikolebwa Benz zaali zikozesebwa ku ngendo ennyempempi wabula ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omunaana mu mwaka gwa 1888 mukyala wa Benz Bertha awatali wadde okutegeezaako kabiyite we yakwata emmotoka bagi yali yakakola model ey'okusatu ne yeessamudde n'okuva e Mannheim gye baabeeranga okugenda e Pforzheim okukyalira nnyina era ono yali ne batabani be Eugen ne Richard ng'olugendo luno lwali luweza mayiro 65 za kilomita 14. Omukyalo ono ng'oggyeko okuyimiriranga ku matundiro g'eddagala mu kkubo okujjuza gaasi mu yingini yasobola n'okukanika olw'enkenyera ekidduka bye kyafunanga. Mu lugendo luno Bertha mwe yafunira n'amagezi ag'okuteeka ebiziyiza ku buleeki oluvannyuma lw'okufuna obuzibu ku buserengeta obuwanvu era ng'ono yalagira omukozi we ng'atta okumutera amaliba ku zibuleeki. Bertha n'abaana be bamala kutuuka wannyina n'alyoka ayita ku telegulamu okubuulira bba. Ono yagenda mu byafaayo ng'eyasooka okutambula olugendo oluwanvu mu mmotoka era nga buli luvannyuma lwa myaka 2 mu Bugirimaani wabeerawo okujjukira ekikolwa kya Bertha n'empaka z'emmotoka. Emmotoka ezasooka Benz yakola nga zaali za giya 2 kyokka ng'oluvannyuma lwa mukyala we okutambula olugendo oluwanvu yawabba amagezi okwongera ku bungi bwa giya oluvannyuma lw'okufuna obuzibu mu kukola ensozi ku giya 2 era wano giya ey'okusatu yateekebwa ku mmotoka okusobozesa emmotoka okuwalampa ensozi. Carl Benz atwalibwa okuba nga ye taata w'emmotoka era azaala amakolero g'emmotoka mu nsi yonna. Kampuni ya Benz and CIE esinziira e Mannheim yakola endagaano ne Daimler Motoren Geschäft ne muvaamu Daimler Benz era ng'eno yekola emmotoka ekika kya Mercedes Benz ekitiibwa ky'Omugirimaani ssaako n'ebika ebirala nga bw'obiraba mu kiseera kino. Nze Ssente Zakajobe.